DK Drews. DK Drews. What Nyoko mara akazi bagamba baninga agonda amulabisanga asabula omanya abakazi musubbalala mangu kati mutokota okuba mwakafaananyi nga ndeeta embi nze nina obukodyo mu mukwano owenjirira nti ng'ogamba ndi mu dduyiro kumbe nnoonya mwana. Omuntu yenna buli lw'ofunamu kasente enkalakata erina okyuka. Bino ebyokubeera ku munno ng'olinga ali ku Mission Impossible. Ebyo bikoma otuuka tayimu ng'osabula sente kiwulira kiwaya kyebiri kyesatu naye atayinaamu taba na fomula. Wawe era wa boda ye muntu akuvaako n'atambula nga azunga nga tundu byekyama bimuleega. Lwakwamala takoze research abakazi mulina omukisa. Era abakazi mwekubira mu ngalo ez'amanyi mbabuli omukisa kumulina bayaaye mmwe. Mukube engalo nnyoko. Abakazi Katonda yabayamba n'abawa paati eno nga bannyonnyola mukube engalo endala. Buli kimu mbabulira amazima. Ate omukazi omuntu gw'okwala n'omukwandira emyezi ng'eki n'oyingira ogw'okusatu myezi 5 n'agamba Henry bw'oba oyagala kuwulira bwe natondebwa njagala simu n'omugamba simu ki ndeeta iPhone kati yeriko iPhone ki 17 Pro Max yameka $1,500,000 abasajja abamaalo gye bali n'agenda agalangatana n'agenda n'agula essimu ya bukadde obu ate munnange ayagala kala kata Plus. Katonda abakazi bane yabawa n'ogenda ku dduuka n'ogula obupiira bwo bwalwasa jjukira mu bwamu obu buba busatu n'oyambala akasooka agakatone $5,000,000 zigenda mu ddakiika egi. Obupiira obubiri obukasuka nga bw'otaasasudde ng'oye ogenda okujjako n'akapiira okeyambula nga tekajjudde mulimu katondo nga mulimu ki oyiwawo ki amazzi nnyoko gasuya buloolo. Naye nga nsanyusa okubalaba bananga abakyala balina omuze waka bamama babananga omatata w'amaana omukwano kintu kibi temumma basajja mukwano bannanga omukwano gutereeza amaka. Don't be there no sajja n'omubonyaabonya. Abasajja Katonda yatukola omukazi ayinza okumma newefuula atayagala okiwulira n'omugamba mukwano njagala kukwata nina ebirowoozo I'm not ready excuse me. Asajja yefuula atayagala ayogerere n'obugambo obutono bireke. Nze nalaba dda bagambye gwosoose bireke nalyoka yogera agagamba awo nze nkoze abawala bangi. Wagenda okulya enjogera ekyusa atandisa okuwuuma okwegatta kwa tabbu nkubuulira. Era omusajja waba akukwasiza kutadde mu maka ge muwe bintu byansi byakola ki byakuleka tolemera bitundu bya kyama
okiwulira muwe ku Monday mwongere ku Tuesday muwe ku mata kambabulira abafumbo njagala bumbulira amazima luna goloza okwekalakata mu wiki kulina kuba kwa mirundi emeka mwogere amazima wangi mirundi emeka mu wiki nga kwekalakata ogambye meka gumu abula oli mukodo muzeeyi ng'oli ku kyokya oli wagumu taata maama ng'olabye gumu wamasaidi eyo okwekalakata mu wiki kuba kwa mirundi emeka nga mwagalana buli ayogedde ogumu oliko ekikyamu ndowooza olaba omusajja naye bwakutunuulidde n'owanika ogumu bw'oto obonereza mwana wani nnyoko fe abasajja ku makya eva tubeera bwe tubanga bakuumi saawa 12 otambulanga ayigga ng'ogamba nti mulundi gumu kandabe abo bane akambuze saidi eno wamma abafumbo okwekalakata mu wiki gina kuba mirundi emeka wangi ono omuyaya agambye 7 tayosa oli agambye 5 wangi ekirala okwekalakata kunyuma budde ky'obutuufu ku makya saawa 6 ogw'emisana singa oba wooli 12 ez'olweggulo oba kiro saawa 4 laba kiri bannange 12 ez'ekumakya alandange oli agambye 12 osinga kwagala saawa mmeka noono wakumakya ate omulala maama oyagala saawa mmeka oyagala bakulye saawa mmeka yogera amazima mukago gw'omutuntu ng'etokota ng'ebbugu mulya omusana mungi obanga afumba yogati kwata ey'omutuntu nga teriika ono omukyala agambye esaawa 6 ogw'emisana saidi eno ndi ku bakyala be basoose abakyala saidi eno goli wa saawa mmeka nnyabo mwagala saawa mmeka abakyala beeno ku makya mu ttuntu lweggulo oba kiro saawa 4 nyeze ekiro yindako katono kansembeze akazindaalo sibawulira bulungi wamma maama oyagala saawa mmeka okukalakata kwokye ngeno onye baana gw'oli ku mbooko webale bebe wamma maama oyagala saawa mmeka 6 ogw'omu ttuntu maama oli wa saawa mmeka njagala amazisa amazisa ne muwama oyagala Lidako waliwo gamba kimukwano njagala amazisa waku mazi yo yavayo alingo vayo gasinga bulolo wowe maama kiddemu gumu ŋŋenda mpa sente mukwano neyanziza owa amazzi nzijamala mune mukwano webale God bless you bambi abasajja waliwo omukyala alina ekimusumbuwa ogamba ki maama njagala amazisa ne laba nayagala omumazisa eno sasagge ndowooza muwulidde ali awo takifunangako bambi ng'olabye nabagamba mwebali aba gamba wanika omukono bambi wa tabbu ojja kumala n'ebyenkya nzije ngikwatemu
ovanga ku muntu ayogera ekizibu ekimusumbuwa ndowooza mulabye bino byenjasama mbikolako lisaaki kati bulijjo ndowooza olabye maama nsobola basoga ate kati we masobola basoga mpa n'amayinja bali tabbu omusoga omuyita emmere ku makya saa 6:12 wakadda onaaba maaso n'akulumba baba leka amayino ida n'ogamba banne aliwo bamanyi naye omuntu omulungi okwagala wano nategeera ate agala nnyo ebintu byakwegatta atamerako ye muganda. Abaganda obalaba omuganda omala n'omwezi omukyalo omuganda nga takunyega n'ofuluma kagamba yanamanya bwaliyo yali esonseka nga tafaayo naye omusoga akugamba baba wantoire waife kola ki togibona n'oyokya guleebuuza lwaki nkoze oyo musoga ndowooza okiraba kisoga ebyo byagala waya bamanyi n'okuzannyisa ensigo guno omulimu gunyuma eriyo abantu aba ne banyenya omutwe laba gaaya omulungi byakola oli omuyaaya awanisa olwasa leero sitwala 10 siina gye ntwala 10 lwa wamma maama neyanziza siina gye ntwala